Mpondwe bannange kifo kijjudde amasanyu kirimu ebintu eby'enjawulo naye twagala abatuuze batubuulire kiki ekifuula mpondo okubeera ey'amaanyi bakosa lulimi ki era ekiro bwe buziba amasanyu bo ebintu babitwala batya wano watuukira abantu bangi buli omu ajja nabibye kati bwe baba nga bazze wano batuukira mu ssanyu eririwo ai ntiwewaamu ntusanyuka biba biti ekiro madamu bitya omwe yeesala kaalabi katya abalala bambala zipatula abalala bambala nika zoka nga nonya mu kasitoma amasanyu bifo ki ebisanyukirwamu ebiryeno ebyeno kilab nga kilabu kyeziryeno sansite panafriki panafrika mama wano mukosa nnimi ki kusingira ddala wabaawe zuzotawulidde nga boogero kati okusingira ddala woba ofunyeyo muki omutanzania oba munakenya ekikulu luba luswayiri oluswayiri lweno kuba abatanzania boogera oluswayiri lwa njawulo luswayiri lwa uganda era abatanzania batusekerera nnyo ne bagamba nti oluswayiri lwa uganda lufu ekintu ekimu kyogerako mutya But it is not far different from the Swahili we are using here. Yes, tuina kibaita music. Wana musinga ko sa music ki madam. Music. Every music we use. Like a which? Lingala. Yeah. Like okay, Lingala has many some of the popular songs. Aba nyimba nyimba singo kubera nti ha wana zuba kuba. Izaba Kongo nyimba ki? Waimba mu associate. Igena maso. Namuka moyagara. Omangara. Tubule madam, tubule ku music eh. Tubule ku music ali wano. Eno mu club bataranya okuba kiganda. Bakuba nyimba ngazirwa. Ante kisibwe no wali amabala amanji. Wali ebala za njawulo. Mulimu ebala gibagamba ngwe mumera mu abakongo lukaboka. Biraba ino kuba ekikongo. Gobera muziriwa. Zembera mkila bakuwa Luganda. Nyimba ki ziri eno? Saba Ed Kenzo. Sitya Losi. Staminanze, Sitya Losi, Kamunguluzi. Sumbusa. Omukwano gogu nsutula. Sebo yogera ku masanyu wa gali eno mpondwe. Bwebuziba, kiba kitya? Ah, masanyu gali eno. Bwebuziba. Buli omu abanoonya wagenda. Ekirala amalwa gali eno bia eziriwo eno eziva Kongo eziva mu Uganda zonna ziri awo kati waliwo enjawulo n'abalala bavaeyo nga bajja wano okusanyuka kati amasanyu gali eno gasinga wonna yogera ku bwebuziba abakyala batubuli nti bwebuziba nti abamu basigala Monica kakati ekiri eno kyo kyanjawulo kuva kubisembera ebya country yaffe wano abakyala bebasinga kukyamuka nnyo bachamuka nnyo ng'enyambala yaabwe ekyuka abasajja nabo waliwo bano kugira abapya ba truck drivers abo bava mu country endala bwe batuka wano nabo bachamuka omulaba nga kyamusewasaawo nga nonyawo kakukuba ekiro so bagenda mu mabaala ne banywa omwenge tulina promise bevaeyo Kongo kati awo buli ajja wano anywa promise omukazi omuwa promise nakuwa ekintu kyekiri wano kakati ekyo kituafekitinze nnyo okulaba nti HIV ayongera nnyo naye esanyu eriri wano lya kabi nnyo No. Oh, my name is Chantal. Your name is Chantal? Yeah, I'm from Congo. Hey, Congo, yeah. Yeah, Congo, yeah. Hey. My dad was killed in the war Congo. He was killed from the war in Congo, so he left me with something. Left you with something? Yeah. What's that? Diamond? Yeah. I can show you, very expensive sana. Show me. This is very expensive. Diamond? Yeah. Very expensive. Very expensive. So what do you want? Money.
When you change this, mm. yeah, when you change this, mm. they give you $2 million. Okay. Yeah. Okay. You first give me bling, bling. The police. Thank you. Asante, asante. Asante sana. So now, hey. You go down. Hey. Go down. You Is get the park to Kampala. Bye. Ah, thank you, thank you. Bye. $2 million. Okay. Excuse me? Yeah. How are you, madam? I'm fine. Yeah. Look at this. Have you broken a bottle to call suicide? It's diamond, madam. No! See it well. It's a fake glass. You'll die. Better than I live. That's it,